Tulina kulwa lero kati fena tuli ba candidate. Yagala mumanye nti kati obuyinza buli mu ngalo zammwe tano mwe bannansa. Kakati kiri kye muli obuyinza buno okubutwala mwe nga bannayuganda mu bukwase omuntu gwe mwesiga. Uganda. Etimu eyo emu nga bakulima omwami oyo gwe bayita Aguma. Oyo mwami gwe muze mulaba atulugunya abantu gwe bayita Aguma. Malina oluganda ku geneti. Mwami Aguma. Malina oluganda ku geneti. Enfuyide kamula limaso. Bebakulembera ettiimu etukozeeko ebikolobero byonna. Ndowooza mwe nnamwenna mulaba akakiiko k'ebyokulonda gwe kakolera, poliisi n'amagye gwe kakolera. Naye nnyina essanyu obategeeza nti Uganda yammwe ate tuli bangi nnyo. Bwe kuba kusimbula tusimbudde ate tusibira ntebe mu ntebe. Uganda basobola okukola bino byonna naye tebasobola tustopinga. Njagala bategeeze baganda bange nti gye tugenda terugenda kubeera lugendo lwangu naye tugenda kutuuka nalo. Bagenda kukola ebikolobero, bagenda kukwata abaana babasibe
bagenda bakubatia gas bagenda tukubatia gas baje tusindirira masasi baje tusinga makomera naye lazima nawe kwali ku Gaddafi nawe kwali ku Mugabe nawe kwali ku Blaise Compaoré nawe kwabadde ku Omar El Bashir yakalo mpaka kasanti we kugenda kubera ne wano mu Uganda na Uganda abatulaba eyo yona jemuri muri sikanye mwe bana Uganda abatulaba eyo yona jemuri manyimu mpagira nyo era manyimu nesikopa kulembera menja kala mujukire nga benze magama nti obwesike bwe munina nange mulina mumwe omuni mwangwange stepo zoka tujitukiriza kati ndi ku ballot Nena mabuyomu aina omulimu baganda bange eyo jemuli bana badawa te batusobola bana basobola mulimu jali kusindikira obubaka webelele mwe eyo yonna Nabano babuse bano tebatsobola kuba kati bagweredde bano tebamanyina kireyo balala yonna yagala otandika okwera banga kyagulanyi yagala otandika okwera banga senyonyi yagala otandika okwera banga Eddie Mutwe nga David Levis gabano bannaffe bonna bonna betuli nabo kubanga obuyinza bwennina nabwe bwoyina muganda wange njagala bebaza olw'okusaawo omubiri temupowa abalina kamera muzikozese abalina kamera muzikozese abalina emimwa mugikozese abalina emikono mugikozese Buli omu akozese kyonna kyonna kyalina kubanga lwe luno olunaku Mukama Katonda lwe yatusuubiza. Temupowa kuno kulonda tekugenda kubeera kwa bulijjo. Ukimaze okiraba nti kati Museveni atidde ne kuse kutya yenna yenna. Yakomye okutya gyakomye okwerabisa so mwebereremu baganda bamubereremu n'eggwanga lyaffe okay now let me speak some English Ugandans, here in Uganda and all over the world, this is it. This is the day that the Lord has made for us. Take my apologies if I cannot open my eyes wide, but all know what has happened to us. We left this place in the morning very smart. But now you see what we look like. Nobody can say one When you look at my brother Eddie Mutwe, when you look at my brother Adam, when you look at my brother Joel Senyonyi, very many others are in hospital now, in very critical condition. This happened right from the time immediately after nomination. We were abducted by police and the military. Can everybody see my hand? Immediately they banded us into
that burn which had wounds is spray, pepper spray in our eyes. I could not open my eyes. I still can't do that very well. They twisted my hand. I don't know what they put on my hand, but it felt like a very burning object. And if you can see my hand clearly, it is fairly burnt. All this was happening at the nomination ground immediately after nomination, under the watch of the Electoral Commission. Mr. Byabakama said he has given me security to escort me home. But the same security officer, the so-called security officer, who was apparently designated to guard me, was part of the people that smashed my window under the leadership of one Aguma. Well, yesterday Mr. Byabakama nominated three candidates. Each one of them came and went back with their supporters. None of them was brutalized. None of them was arrested. None of them was abducted. As soon as we were done with nomination, that happened under the watch of the Electoral Commission on the nomination ground. Now, I want Mr. Byabakama to tell us that the Electoral Commission is not one-sided, that the police is not one-sided. I want him to confirm to Uganda here and abroad. Organize a free and fair election. That said, my brothers and sisters, I want to assure you that this election is no election as usual. This is a revolutionary election. All the firings and the guns you hear, those are signs of fear. I want to remind you that today, if it's a boxing fight, it has begun. Not coming out of that. We are going to face so much harassment, so much arrests, tear gas, and even murders. But I can guarantee to you, like it happened with Saddam, like it happened with Gaddafi, like it happened with Mugabe, like it happened with Bashir, it will happen in Uganda. Have to do is make sure we abide by the law. Everything that we are doing is within the law. They try to stop this nomination in Arua, taking my life. They failed. Respect to you, Yasin Kawawa. They tried to stop us using trumped up charges. They tried to use Chibalama. They tried to use my academic documents. Everything failed. Now we are here. And at the end of this, we shall be Entebbe Muntebe. Mbasabe no kwewe rera mu. Katikutai mwenu tutambula angaba yekera. Elabo bulaba. Bulaba yu. Sala magezi olabengo buitako. Temukiriza bakwata. Sala magezi olabengo bufamu.
kubanga buli omu kati kumu alinga komanda kala nagezo lawekwa buitako atobu sama ana avalala atete mungiriza bantukubela na kutia tembela na kutia kachariba ange guno kwe mungisa kwa pete wali yo mungisa mulala nenja kalopaka kasa kwe tunabela bagumu netuwezikane katonda netule melako netuwebele ramu buli omu na kwa tamunenga tamuta genda kutuka fena mu Uganda. This is the time. This is the time to say goodbye. This is the time to say goodbye. Power, Ghetto TV, Yagalo Kulaga, Robert Chagrin, Saint Tam, and Lady Yatambula Mosawa. Yeah, man, Banafe omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu akubuulidde nti olumaze okumukwata maaso g'akakiiko k'ebyokulonda nga yakamala kwewandiika bamutadde mu kabangali ne bamunyola omukono bwe bamunyodde omukono bwe batyo ne bamuteeka ebintu ebyokya mu ngalo ssaako n'okumufuuyira spray mu maaso ne bamuteeka wansi w'entebe be batyo ne bamulinnya ku mutwe bwe bamuvugidde okumutuusa emagere bwe bamutuusiza emagere era situ ne baddamu ne bamukwatira mu makaage wabweru wa geeti ne bamuteeka mu kabangali endala mwe bamuteeredde mu kabangali eyo erudda n'erudda wabaddeyo abasirikale ba military babiri nga ye ali wakati kabangali eyo bagimazeemu essaawa eziwerera ddala bbiri n'ekitundu nga w'olabye Kyagulanyi Ssentamu agenda awonyera aina amabavu mu ngalo ekkooti ye Ulisse n'eddala omukulembeze eddala yeewandiisiza kwa kati bano bonna tubatwalanga bakulembeze baggwanga okumukola ebintu ebyenkanidde waneeru njagala okutegeeza nti tiya gaasi akyanyuuka ebweru w'ekikomera abalabi abawagizi abasobodde okuyingira ekikomera kino beeraliikiridde olw'ensonga nti amagye geetuuludde enkambi eno yonna yonna amagye geetuuludde olubiri lwa Kyagulanyi Ssentamu Edi Mutwe naye ayisibwa bubi bw'otunuulira omubaka eyeesimbyewe enakawa onono nga ejoero Ssenyonyi naye ayisibwa bubi nnyo yembeera muganda wange gye tuliko yeyembeera ebatuuseeko Kyagulanyi agambye nti abasirikale bennyininyini be bamuwadde okumukuuma ate be bamukozeeko effujjo kati olwo ddala akuumibwa oba alundibwa n'olw'ensonga eyo tetumanyi abantu abasobodde okuyingira ewa Kyagulanyi beeraliikirivu engeri gye bagenda okuva wano olw'ensonga nti amagye geetuuludde ekikomera kyonna sayidi zombi eri waggulu oluguudo luyita ku Baby Wine Road lujjudde ne maaso yonna yonna lujjudde
tujja kugwa ubuliwa yubutadeo patulo bizinde kubeli je mama ule jangu ujangu mama ule je mama ule linya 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 mama ule labayo ili wali ali waguru ya military patu gumbi gumbi waina wabenu Namawi Robalabi. Eh, net to Jabawa, we are to Natch, Chido, but it is about ya. Yeye mbeda eriwo baganda bange akirabika kuba tukashuka yinga tukashuka kirabika embeda embeda yaba wagizo kuva wano eyinzo kuba enzibuzibu eyinzo kuba enzibuzibu olwensonga nti amaje gasazeeko ekitundu kyonna wetuli wano nakola lerula nomination tasobodde kugenda kusoma manifesto ngaba naffe bowe bagenzi ne basoma manifesto olunaku olajjo wabula atuukidde mu kuwambibwa olumaze okunominatingibwa bwe bati ne bamuwambirawo bamutadde mu kabangali bino bigambo bye yabyeyogeredde byennyini ne bamuteeka mu kabangali ya poliisi ne bamufuuyira sipule mu maaso ekkooti bagiyuziza engalo bazookyeza awunyira ne bakugamba nti ne bamulinnyaku mazima ddala obwenkanya buli lidawa eri akakiiko k'ebyokulonda nze naawe tetumanyi bwenkanya gye buli era gye bugenda kuva osinzira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ayogeramu ebintu bino tugenda maaso n'obaweereza Ghetto TV mwebale nnyo mwebalire ddala abalabi baffe abatuteeramu ekikumi mu nsawo okulaba nga tubaweereza embeera eno yonna yonna abantu mubalaba batya okufuluma olw'ensonga ekikomera kyonna kyetooloddwa atenga bongera kuyiwa basajja nsubira ekigendererwa kya bana basajja kukwata bantu banunga bava wanene kukwata bantu banunga bava wanu military eri buli wamu naye twagala okulaba kuba kulembeze jjo ngoje ko fulufige yakabye nga bamuganya okuyingira okuli emmere nga bamuganya okuli emmere muntu kyo mulali yakubiddwa tiya gas oba eyetoleddwa olunaku olwajjo muntu ky'omulala eyetoloddwa olunaku olwajjo tewali bajaganyiza bulungi nga bakuumibwa naye omuntu alondeddwa oba omuntu akoze nomination nga essaawa zino bamutwalanga mukulembeze wa ggwanga omuyuzaayuza otya ekkooti n'okwata akakebe kati ya gasi n'okakasuka mu mmotoka mwali n'omufuuyira paper spray mu maaso Afrika Uganda Afrika Uganda naye katusabe Katonda buli kimu kijja kuba kitambula bulungi okulaba ng'eggwanga lino ate tuvaamu mu mirembe n'olwensonga eyo mukkirize mbasiibule naye nga sinna basiibula njagala okubategeeza nti mwebale nnyo mwenna mwenna abatuteera kyemututeera mu nsawo yaffe eya Ghetto TV okulaba nga tubaweereza bino byonna abavaayo ne mutuwa power bank enkalu abavaayo ne mutuwa jackets ze tukozesa abavaayo ne mutuwa byo byonna bina bimba mutuwadde mwebale nnyo mwebalire ddala Katonda abaddizeewo era mwongere bambi temuggwamu maanyi naffe tukyagenda mu maaso okubaweereza mwongere okutubeereramu mwongere okutuwa ekyo kyonna kye mutuwadde nga mwanyi naffe Daphine azze ennamba ezo tutera ozipiininga oba tutera okuzisoma naddala we tubanga Daphine ali ku live eya Ghetto TV nga Ghetto TV wabula so singa nupu naye nga Ghetto TV okulaba emirimu gyaffe nga tugiddukanya bulungi mwebali nnyo mwebalire ddala olunaku lwaliro contribution tuzirabye eza Ghetto TV bag tuzirabye bulungi nnyo mwebalire ddala katulinde okumanya biva eri omukulembeze sako ne kibina echa National Unity Platform naddala omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu asoma di manifesto eri eggwanga lino twagala tumanye omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogerako di eri bana mawulire era campaign ze zigenda kubera zitya ebyo nabyo natujja kuba tubikutusa ku wano ku Ghetto TV mwebale nyo guys camera down but God is on our side. Thank you so much. Ngezaako okulaba mu comments wano Uganda ekabya bannange oyo bamuyita Adrian Martin Man webale nnyo webalire ddala abannamawulire bangi bakwatibwa abalala bakubiddwa
yembera jetuyise mu lunako olwaliro abalala bayisiddwa mu ngeri bambi etasaana lwe lunako byebimu ku byetuyise mu olunako olwaliro abantu bangi bakubiddwe mabbali wekubo waliwo mutuka ya patrol jetwalabye konga yiyo omulimu gwayo kugenda ngekona ababoda tafuddeyo bamusudde mu mwala oba musuddewa ebyo byonna tubikunganyiza tubadde tubikulabga waneno ku Ghetto TV naye nga fe tukyagenda maaso n'okubaweereza kubanga twewaayo eri eggwanga mukama katonda eggwanga linajja kwongera okulikuuma yoyo najyo najye tugenda neba nange mwebale nnyo mwebalire ddala companies home munange balina amaka balina okuddayo waka akabusinge mali amagere let them sleep. Okay, nawo bakabumbula bye nakintu nkutumidde konyo sina nini kani nawe nkutumidde konyo rehema nkulaba wanu webali nyo webalire ddala njagala muzikirize olunaku olwaliro ate tukome wanu tujja kuba tukongera okulaga ebirala byonna nga webize bigenda mu maaso olunaku olwaliro nenga kyenjagala okutegeeza mu luzungu bagamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu is due nominated. Subira bigambo byenkozeseza bituufu. Alondebwa oba anominatingiddwa mu butuufu kati presidential candidate. Akutegeeza mu speech jabuuse jayogedde nti abuuse obutego bonna obwaluwa obwepapula by'obuyigirize eby'ekibiina kya Nuupu n'ebirala bingi nnyo byonna byonna abibuuse n'abiyitamu bulungi nnyo. N'olw'ensonga eyo abalabi ba Ghetto TV mwebali nnyo mwebalire ddala kubaayo mukkirize n'ateera mbasiibule. Naye kye mbasaba kiri kimu. Tusimbude gwanga lisimbude kibina kya Nuupu kisimbude bana Uganda basimbude Ghetto TV nafe tusimbude nebo ofuna omukisa bambi nola banga mwanyi nafe Daphne aze nadala kunsawu ya Ghetto TV bambi bako responding 15 lirunda bya sindise 5 esatu zituyamba mu bintu ebyenjawulo omuli okugula data omuli okugula zi cable omuli okugula zi power bank kwa maka fana ni kuva ku macha tukuba live esimu zona tukuba live ujona jali ashirafu jali nze jendi wejide jali abalala jibali singa twabadde tetuina ku muliro banga tetuina zi power bank twali badde tutya naye tuina power bank katucheta agenda la tuetaga yo bujaketi obwa maulire tuetaga yo elements ya mayinjale rumu galabye bweganyuka tuetaga ebyentambula duka wani wachiseka bawaga duka wana abalonzi abomanyi abasajja bana basirikale batya nyo police na dalanga bakolya ebikolobero sorry batya nyo abati ya new press na dalanga bakola ebikolobero lula bakamera nga badduka wo banga bakivaako nsubira amanya ago muzi mugalaba soga matuduka mu bitundu ebyenjawulo olinye mu boda ozeno zeri ebyo byonna munange ensawo eyo Daphne gye yateerawo Ghetto TV gye musula mu ekikumi omutwalo lukumi abukadde abiri emeka kye kituyamba okubaweereza buli kimu n'olw'ensonga eyo mutukkirize bambi tukome wano olunaku olwaleero ate tujja kulabagana olunaku olw'enkya mwebale nnyo mwebalire ddala.